Zainabu Nagawa n'abaana be 8 katono bakkirira e Kaganga ekiro kya jjo. Enju bano mwe babadde yagwiriddwa omutuba ogwabadde mu luggya nga kino kyavudde ku nkuba n'ekibuyaga ebyabadde bikunta ekiro ekyo. Ngenza okulaba ng'ennyumba etandika okutikkuka, ekola eti, esituka, esituka, esituka. Ne mbagamba abaana mujje tukole ki? Tubeere wano ku mulyango. Kati bwe tubadde ku mulyango, tugenza okulaba omuti gye gugudde tetutegedde. Tugenza okulaba nga wasigadde kyangaala. Okufubutuka tudduka emisinde ng'ate ne gali amabaati ogatugoberera. Njagala na kiri gyonna ekisigaddewo ngenda kugitema kuba obuzibu buno mbulabye gya bulabe. Nagawa n'ab'omu maka ge kati babudamye wa muliraanwa waabwe. Akasolya kano oludda lw'omu maaso olw'ennyumba bwe katikkuse ne kayitira waggulu w'omuyembe ogwo ne kajja butereevu mu miti egyo wakati. Abatuuze abalala abawera ku kyalo kino Nnyondo ekisangibwa e Buwama mu disitulikiti ey'e Mpigi amatama bagawaniridde nga nabo beebuuza we bagenda okwegeka oluba ekiro kya leero. Kuba n'ennyumba ye eri emmanga eno e Busenya ku kyalo kino kwennyini egudde ey'omwami Ssennyonga naye etikkuse oludda lugudde. Ebitooke byonna tewasigadde. Ennyumba ya Muzeeyi Posiano wali etikkuse mu nsaka. Kibadde kibi nnyo. Gano galabika nga gakyali mabaga. Kinajjukirwa nti abakola ku by'enteebereza y'obudde wano mu ggwanga baategeeza ng'enkuba bw'egenda okwongera okutonnya okutuukira ddala mu Desemba w'omwaka guno.